Awo olwatuuka nga wabaawo omusajja ng'abaana abaana be babiri ab'obuwala, omu nga ye Nnambi omulala nga ye Nvuma. Nnambi oyo yali mulungi makula ne Namuŋŋoona gwe zikaaba nti muka. Yali muwala mukozi kumpi ng'emirimu gy'ewaka gyonna nga yagikola. Kyokka nga bambi nnyina yafa. Kinnambi kyo kyali kiwala kibijjigiri era nga kyonna kinnamudiguli, kyokka nga kiyina omwejo ogutagambika era nga nnyina waakyo yalina emmaka. Nnambi ne Nvuma buli lwe baabeeranga awo ababiri, abatuuze ne bayitawo era nga batenda Nvuma nti yii maama, laba akaana akalungi ate nno kakozi. Kino nno kyayisanga bubi maama wa Nnambi, olwo n'atandika okucunya Nvuma mu buli ngeri. Oluusi yamusiiganga enziro, olwo n'akwata muwala we n'amumetta omuzigo. Naye wadde yakolanga bw'atyo, abatuuze era baasigala bawaana Nvuma nti akaana kano lwakusaaba nziro naye era kalungi. Munnange olutabaalo terwalwanga lugwa, era taata w'abaana bano n'alondebwa okugenda okutabaala. Nnyina w'abaana bano yalaba bataliiwo, olwo n'atandika okusala amagezi ag'okweggyaako Nvuma. Bw'atyo yatandika okuluka ekibbo era nga bw'ayita Nvuma nga wamugamba okukyegezaamu. Yamulimbanga nti jangu weegeze mu kibbo mwe tunaaliira entunda. Bwe yalaba ekibbo kiweze bw'atyo nga n'Envuma abuliramu, olwo n'alukirako ekisaanikira era n'amuyita n'amutuuzaamu, n'amusitula n'amutwala n'amusuula eyo mu kateebe. Bino byonna yabikola nga muwala we Nnambi alina w'amwetumizza. Nnambi olwadda n'abuuza muganda we Nvuma gye yali ali. Ko nnyina nti ndaba mwagenze mwenna, kale tomumbuuza. Bambi kikazi kyattu kyayagalanga nnyo mukulu waakyo era olw'okubulawo kwe ennaku n'ennyiike ebyakijjula. Buli lwe kyatuulangaawo nga kimulowooza, nga kitandika okumukoowoola nga okimuyimba ti weŋŋenda mu lusuku nnoonya baaba Nvuma, weŋŋenda emugga nnoonya baaba Nvuma, weŋŋenda mu nku nnoonya baaba Nvuma. Nvuma, Nvuma. Lumu nnyina waakyo yali akitumye okugenda okunoga entula mu kisenyi era kikazi kyattu ne kiyimba ti weŋŋenda mu lusuku nnoonya baaba Nvuma, weŋŋenda emugga nnoonya baaba Nvuma, wemba nnoga entula nnoonya baaba Nvuma. Nvuma, Nvuma. Kyava awulira eddoboozi nga limuddamu ti naawe Nnambi nvaako tompitayita, kitaawo ne nnyoko batte ekyama kimu, tibattewo Nvuma baleke Nnambi akule. Bambi kyewuunya nnyo era ne kiddamu ne kiyimba, eddoboozi lye limu ne liddamu ne likyanukula, wabula nga lirabika liri mu maziga. Nnambi we yaddayo ewaka nnyina teyamugamba, wabula yageranga akadde n'addayo mu kisenyi n'ayimba, olwo eddoboozi era nga bwe limuddamu. Kitaabwe we yakomawo, omukazi yabuukira bba era n'amwesooka n'amugamba nga Nvuma we yamubulako. Nnambi yalaba nnyina yeebunguluddemu, naye bw'atyo n'ajja anyumiza kitaawe nga Nvuma we yabula ye nga bwe yali amanyi, era bw'atyo n'amunyumiza ne ku ddoboozi lye yali awulira mu kisenyi eryamwanukulanga ng'ayimba. Omusajja olwabiwulira bw'atyo n'abaka effumu ne bakkirira ne Nnambi wansi mu kisenyi, era bw'atyo n'atandika okuyimba ng'eddoboozi bwe limwanukula, nga kitaabwe bw'agenda asoggasogga era aba asoggasogga ng'effumu lifumita ku kibbo okukiggyayo nga ku Nvuma kwakuba amaaso, kyokka nga bambi mukazi wattu yavunda oluuyi. Bw'atyo yakwata muwala we n'amusitula amutwala ewaka nga ne Nnambi w'agoberera. Omukyala bwe yalengera nga bajja, bw'atyo ne yeemulula busota n'adduka
era tebaddamu kumukubako kyamulubaale. Nze naleka abanyiga muntu waabwe, nze bwe ntyo ne nvaayo. Nange awo we nalabira.